Abazadde tubaagala nnyo naye waliwo ensonga ze tubasaba mwesonyiwe. Bitibwa ebingi tubasaba. Tetubalagira, tetubavuula. Tubasaba ensonga ezimu muzesonyiwe. Kubanga oddira omuntu nti omwana wo omwagala nnyo. N'omulemesa gy'ayagala okubaggwa n'omuwa gy'oyagala agende. Olw'ebigendererwa bye bye tutasobola kwogera. Awo nno nno obeera oyingiridde ensonga ezitali zizo oba ensonga ezitakukwatako. Kubanga ensonga y'okwagala ya mutima. Omutima guba gwa muntu ogwa. Era guba gwagala muntu ogwa. Kati gwo okusatu munnaiwe obiyingirira oba olemesa. So abazadde mbasaba, mulekeraawo okusalirangawo abantu n'obategeerera naddala mu nsonga z'omukwano. Mututegeerere mu nsonga z'okusoma, ez'okwambala, ez'enneeyisa. Naye ne Bayibuli ekyogera nti okwagala kw'abantu babiri kitegeera. Namubeererawo, naliwo naye mu nsonga nnyingi ne mu bufumbo gye yali ng'amaziga bw'akaaba nzaanyiga biwundu. Kati mwe mulaba ng'agezza atandise ofuna ku nnyama ne mugamba nti awo nno bambi muba mukoze ensobi. Kubanga omuzadde ne bw'oyagala ennyo omwana wo tebuli kyankya n'omwebakako. Tebuli kyankya n'omuwasanyu lya bufumbo. Waliwo ebintu by'otalikira nkya kukola. Ng'ekyo ky'oyagala toyagala. Ng'olina w'okoma. Nkyogedde si mu bubi. Ate osobola okwebaka ne nnyoko? Osobola okwebaka ne kitaawo? Tosobola kugaba mawano. Kiwemula n'okutta kitta. N'olw'ensonga eyo, abazadde nze mbasaba. Saagala mugambe mbu Ssefuko yavumye gundi, Ssefuko yayisizaamu gundi. Amaaso kyegera ma Kevin. Nze nsaba abazadde babeeko n'ekkomo we bakola ki? Batukomeko ku mpisa, batukomeko ku neeyisa, ku nnyambala, naye mukwana. Kubirala mutulabe bulabe. Kubanga era nze.